wa tata mwana wa daddy amazima matufu gali nti munsiyo na obukatuliki bantu abasinga obungi naye wali ofude yokwebuza nti mawanga ki agasinga parish enyingi njogera ku bigo olunaku olwaliro njagala nkuwe amawanga 10 agasinga parish enyingi nga bw'owulira ndi kyamaganda parish katende parish n'endala mu kifo eky'ekkumi tulinamu eggwanga erya Canada lirina abakatuliki obukadde 13 lirina parish 1485 mu 65 mu kifo eky'omwenda mulimu eggwanga erya Mexico Mexico erina abakatuliki obukadde 123 erina parish oba ebigo 611 mu kifo eky'omunaana mulimu eggwanga erya Buyindi Buyindi erina abakatuliki obukadde 17 muganda wange naye erina parish 85 mu 83 mu kifo eky'omusanvu mulimu eggwanga erya Brazil Brazil omugatte erina abakatuliki obukadde 146 naye erina parish 922 mu kifo eky'omukaaga mulimu eggwanga erya Poland munnange Poland erina abakatuliki obukadde 35 bokka naye bwe gutuuka ku parish oba ebigo ate erina bingi Poland erina ebigo 1,000 mu 421 mu kifo eky'okutaano tulinamu eggwanga erya Germany Germany erina abakatuliki obukadde 26 erina parish 1,248 mu kifo eky'okuna mulimu eggwanga erya Bufalansa Bufalansa erina abakatuliki obukadde 45 erina ebigo 1,188 mu kifo eky'okusatu tulinamu eggwanga erya America America erina abakatuliki omugatte obukadde 65 naye erina ebigo ziyite parish 1,981 muganda wange tutunuulira amawanga agasinga parish z'abakatuliki mu Luganda bye tuyita ebigo mu kifo eky'okubiri mulimu eggwanga erya Spain Spain erina abakatuliki obukadde 37 naye erina ebigo ziyite parish 212,688 ndowooza nambemu omutegedde tewali kuwanaanya eggwanga erisinga okuba ne parish enyingi kankitereze mu Luganda eggwanga erisinga okuba n'ebigo ebingi si ddala ly'eggwanga erya Yitale Yitale erina abakatuliki omugatte obukadde 57 666 wabula erina ebigo 215 69